Bajjajjaffe abaatusooka be baasooka ne bagereesa nti Nawolovu tafiira ku bbala limu. Kati nno mu mbeera eno, abagoba ba bodaboda abali mu bitundu eby'e Bulaga awo mu disitulikiti y'e Wakiso bwe baawulidde nti ebya bodaboda bizzeemu okuwandiika mu bitabo kasitoma gw'otwala omusaabaze wo ate n'omuwandiikako ebimukwatako ne basalawo nti nabo kabayiiye balabe ng'omulimu guno bagusigalamu. Kati nno bazzeeyo okusoma. Aba bodaboda mu Wakiso nga basinziira mu yafeesi yaabwe e Bulenga mu ggombolola ya Mumyuka bazzeeyo mu bibiina okuyiga okusoma n'okuwandiika. Kino kiddiridde bangi ku bo okuba nga tebasoma era ng'okuwandiisa bye basaabaza ng'akamu ku bukwakkulizo bw'okuggyibwa mu muggalo kabayinze. Abasinga ba bodaboda tebaasoma ate buno obudde ensonga eriyo yakuwandiika basaabaze ate nga amazima gali nti nno abasinga tetwasoma era kyova olaba nti nno bwenga tubadde wali mu kibiina nga bali mutusomesa kuyiga kuwandiika kuyiga kusoma ebintu ntu bwebityo. Ekyobutasoma kyo mwekiri oba bodaboda abamu tebaasoma newankubadde mulimu abamu abaasoma kati ng'okuwandiika erinnya ly'omuntu buyinza okuba obuzibu eri abamu ate ng'oba oli awo bayinza okuba be basingako obungi. Singa wabaddewo enteekateeka endala yonna eyinza okukolebwa ng'ekyokuwandiika tekiriimu kubanga ne bamemba bennyini be tutambuza ng'aba bodaboda tebaagalira ddala naddala abakyala abo aboolyawo abaami bayinza okukisobola. Nga bakulemberwamu ssentebe waabwe Kalule Charles basazeewo okupangisa omusomesa okumala omwezi waakiri bayiga okuwandiika amannya n'ennamba z'abantu be batwala. Bannaffe abamu abatannaba kuyiga kuwandiika tebanatandika mirimu era bakyali mu kusoma. Bannaffe ababugumizibwako era bali ku mulimu bakola. Tumanyi nti tujja kusobola byonna ng'amateeka gagoberera nga tukwataganye bulungi nnyo ne bannaffe okulaba nga tudda ku mirimu gyaffe. Wadde nga kulinga okukakibwa naye abamu bakulabye ng'omukisa okudda mu lubu lw'abo abaayitako mu ssomero. Tetujja kulondoola nnyo musomesa ono wa gye yavudde naye twategeezeddwako abavuzi ba bodaboda mulina omusomo ku ofiisi era naffe ne tudduka bunnambiro tugende tusome kubanga omulimu gwaffe tugwagala. Owa bodaboda alina okuba n'ekitabo bw'aba tamanyi kuwandiika omusaabaze gw'aba avuze asobola okuba nga alina peeni ye owa bodaboda alina okuba ne peeni bw'aba tamanyi kuwandiika omusaabaze oyo asobola omuwandiisa mu kitabo ekyo libatteeka asobola okuba nga awandiika mu kitabo ng'akaka omusaabaze oyo okukola ki. Bikusakiddwa Kayanja Emon, Crystal TV, Omunnyo.